Wayinza okubaawo abagezaako okututawaanya naye okutuwangula kikafuuwe. Kankiddemu. Wayinza okubaawo abagezaako okututawaanya naye okutuwangula kikafuuwe. Era mbasaba tunyweze obumu okusinziira ku bikolwa byaffe. Bwekyo kyokolola bakiyamba Obuganda kibunyweza oba kibwabuluzaamu? Oli mwana muto wa myaka ebiri atasobola kukiraba. Ebikolwa bayimbye ennyimba mujja ziwulira basoosowaza kwagala Kabaka n'emisege gyennyini. Bassebo ne bannyabo, tetusobola kufuuka bantu ba bbala limu, era ekyo ne mu butonde tekiriiyo. Awo nno tujja kusigala nga tulina abato, nga tulina abavubuka, nga tulina abakadde. Tujja kubeera n'ababeera mu byalo n'ababeera mu bibuga. Tulina abagoberera Kristo n'abatamugoberera. Waliwo abawagira gavumenti eri mu buyinza n'abatagiwagira. Tulina abaganda n'abatali baganda. Ekyo tekirabwa n'ayonka. Wabula kyetulina okukola kusabusa kitiibwa mu mbeera ez'enjawulo bantu bannaffe ze babeeramu oba ze bali. Gweyagala kyoli osse mu kyoli ekitiibwa. Ekyo kyekijja okutusobozesa okwegatta olwo tuzze Buganda ku ntikko. Neebaza Obuganda okutambulira mu buufu bw'empologoma. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bwe ndaba Obuganda nga buli mu buufu bw'empologoma nga nnyimirira nga ntereera. Erinnya Mayiga gwali muti mu mbuga ya Namugera Kakeeto, jjajjange Namugera Kakeeto alya. Erinnya eryo Mayiga lye lyaweebwa Katikkiro wa Namugera Kakeeto omubereberye. Yali musajja munywevu ng'empagi za lutikka eno. Naye olw'okuba Obuganda butambulira mu buufu bw'empologoma, ffenna ffenna ne bannange bwe tukola awo we tugumira. Bulijjo bwe tuba tujjukira amatikkira tubeera mu lubiri oba mu mbuga zaffe ez'amasaza ag'enjawulo. Ng'enkola yaffe bw'eri, okujaguza tukutandika na ssaala. Kyokka tetubeera mu ssinzizo nga bwe tuli wano leero. Ndowooza ffenna abali wano tumanyi nti Omuteregga yadda mu nsi ye nga 22 Julayi 2024. Kyokka nategeeza Obuganda nti abasawo tebannayagala beena akole mirimu oba okwetaba ku mikolo okutuusa nga asuukidde ddala. Katonda ayambye Kalema Kansinja ayongera okutereera. Manyi Obuganda bulina ennyonta okulaba ku mutanda. Kyokka mbasaba tube bagumiikiriza, tusoosowaze ensonga ezikwata ku bulamu bwe. Bwe tutyo tukyatambulira ku kulungamizibwa kw'abasawo. Kyavudde tabeera naffe leero naye byonna ebiri wano nga bwe njogera kati abiraba abigoberera.
nammwe mwenna abazze okwebaza Katonda abalabi. Ng'aboogezi abasoose bwe batubuulidde, omubala gw'okujjukira amatikkira okw'omulundi ogwasatu mu ogumu guvuga nti obumu bwaffe ge maanyi ga Nnamulondo. Mu myaka 31 nga Nnamunswalamula, ye mwene n'Obuganda bwonna buyise mu bizibu n'ebisoomooza ebiwerako. Okuzzaawo Obwakabaka kwalimu okufunvubira okutuddiza ebimu ku bintu byaffe, wabaddewo kalumanywera. Obutaweebwa federo kukyali kusoomooza. Ogezaako okutemaatema mu Buganda kivaamu ebizibu. Ate mu nnaku zino, era nga bwe nagambye mu bubaka bwange obwasomeddwa mu masinzizo ennaku ntono eziyise, bwogeddwa nako wano omulabirizi, tulina abeefunyiridde okuyuya Nnamulondo. Tulina abeefunyiridde okuleetawo enjatika mu Buganda ate n'okutyoboola ekitiibwa kyaffe. Ekyatusobozesa okuddamu okuba Obwakabaka bwali bumu, abantu ba Buganda nga bassa kimu nti Kabaka agende Naggalabi Buddo. Singa sibe gwali, kyandibadde kizibu okusingawo. Ekituvuunusizza ebisoomooza eby'enjawulo okutuuka leero bubadde bumu. Muleke mbabuulire, kizibu nnyo okuwangula abantu abangi ate nga bali bumu. Mu myaka 31, nnyinimu ayaniriza abantu be bonna awatali kubasosola mu mawanga, mu ddiini oba mu ndowooza z'ebyobufuzi. Kyemuva mulaba ng'abantu ab'amabala ag'enjawulo bonna tutuula nabo, kubanga cyucyu bwatyo bwakyagala. Enkola eno ey'okugatta abantu yatandikibwa Kintu bwe yatuuza Olukiiko lwa Buganda olwasooka ennono mu Busujju. Ebika ebyatuula ennono byali byawufu, naye tewali kyasukkulumizibwa ku birala. N'ebika ebyajja oluvannyuma ne byegatta ku Buganda, ne byegatta ku Baganda abaasooka, nabyo byenkanankana n'ebinnansangwa. N'ebika ebirina emirimu egy'enkizo ku Kabaka oba mu lubiri oba mu Bwakabaka, era nabyo byenkanankana n'ebirala byonna mu maaso ga Beene. Ekyamazima, obugulumivu bw'ekika kyonna bweyolekera mu bikolwa eby'abazzukulu baakyo. Omusiige, omugalagala, omugabe, omwami oba omuzaana eyakolanga eby'ettendo ng'aweesa ekika kye ekitiibwa, si lwakuba wanjovu, si lwakuba wankerebwe, naye lwakuba akoze eky'amaanyi, naye obuweereza obulungi bweyagaza ekika kyonna. Bassebo ne bannyabo, obwo bwe bumu bwe tusaana okulondoola Nnamulondo esobole okunywera. Bwentyo nkoowoola Obuganda okutunula enkaliriza
ng'abaana wano abato bwe bayimbye, tusobole okulabuukirira abaagala okututemaatemamu nga baagala okutunafuya. Saabalabirizi ssebo, wano ndabawo obumu bwe ntunula bwe nti. Ndaba amabala ag'enjawulo gonna weegali wano. Ekyo kye tusaana okukola leero ne bulijjo.